Okumanya ensobi yo tobeera musiru era tebubeera butiitiizi wawula kaba kabonero akalaga obuntu mugwe era kaba kabonero akalaga nti okwetoowaza kwa buntu ate era kirungi n'okumanya nti osobola okukola ensobi nti era wakola ensobi. Bannayuganda, nze neetondera omusajja gwe bayita Jenkins Mukasa. Jenkins Mukasa namuyisa bubi nakozesa ebigambo ebitaali birungi bwe nalaba ka video ka Spice DiANA ng'ayombagana naye. Ekyamazima Jenkins Mukasa nsaba kunsonyiwa taata. Oluvannyuma lw'okulaba oba lw'okuwulira oluyimba Spice DiANA lwe yakola, ekyamazima lwantudde ku bwongo era ne nsaba Jenkins Mukasa ansonyiwe ne bafaanizi ba Jenkins Mukasa. Oluyimba luno lwalaze obwongo bwange nti omukyalo ono Spice DiANA yali ayagala okutankuula olutalo lwonna oluyimba lwe lusobole okuweebwa amatu. Y'ensonga lwaki yanoonya omuntu gw'alowooza gw'ayinza okutankuula oba gw'ayinza okuprovokinga oluyimba lwe lusobole okutambula kubanga oluyimba luno lwali lwalikodingibwa dda naye nga teruleetebwanga mu katale. Omukyalo ono bwe yamala okutyoboola n'okuprovokinga mwami Jenkins Mukasa n'alyoka ata oluyimba. Kati nganze omusajja omukulu aludde mu communication ekyo ne mmanya nti Edimizaya na papa oba na bama okubeera nga mwami Jenkins Mukasa samuwaayo budde okutunuulira situation oba okujaasesinga Spice DiANA. Wakula bulungi, oli muwala mulungi, olina ebyo ebyetaagisa omwana omuwala oba omukyala okubeera star. Spice DiANA wasoma bwe batugamba nti oli mutikkire kubanga nzijukira nalaba ka video ko ng'oli ku mukolo nga Moze Radio omugenzi azze okukongola chuletinga okufuna degree yo. Naye nkwegayiridde njagala omanye kino nti ekibalo kye wabala okubakira Jenkins Mukasa osobole okutambuza oluyimba lwo walaga abantu nti tewasoma era obeera ng'alaza abantu nti totegeera kubanga Spice tuzze tukuwagira ennyimba zo nga tuzaagala naye kiba kimanyisa abantu nti naawe weekozeemu assessment nti obwongo butandise okwowa nti oba abantu batandise obutaagala bintu by'okola naye ng'ate munnange ebintu byo tubyagala ndowooza weekubemu ttooki weekoleko assessment nga ggwe olabe ky'okola kituufu. Omusajja gwe bayita Jenkins Mukasa is a critique. Criticisms ziri very positive mu entertainment mu nsi yonna. Ne wane Sweden weeziri. Buli wamu weeziri. Naye ate kwenasinzidde ddala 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 okulowooza okwetondera Jenkins Mukasa waawano. Jenkins Mukasa natankudde internet. Nenkwata essimu nenkube e Uganda. Nenkubira ku Ibrake Mukasa kuba ye ansingako okutegeera ebintu bya internet. Bwe ndowooza. Nemusaba anyamba mpe ka video. Nenkubira Rita Kagwa. Nemubuuza oba alinayo ka video nga Jenkins Mukasa ayogera ku linnya lya Spice DiANA. Oba ng'ayogera ku manager we Roger. Wallahi billahi tallahi tuli mu kisiibo. Omusajja teyayogera ku Spice DiANA. Omusajja teyayogera ku
manager we Rogers. Kati nebuza, duachi manager Roger ne Spice DiANA balonda yomu saja Jenkins mukasa okumuba kila. Ngabaye kwasa nti aze avuma Spice DiANA. Spice DiANA okuwa iriza kuinzo kukulako disservice. Spice DiANA wetaga banda mauli labo kusinga bobe wa kuwetaga. Kupa bobe wa kuogira kwa in case erinya luditambula. Negu watu nina choyamba banda mauli labo wababa critics. Okuba era kwa choba syndicam nedda. Kupa bobe wa kuogira wako mi Uganda bingi. Omusajja Spice DiANA wavuma wabwerere. Manager Roger omusajja Jenkins mwavuma wabwerere. Bwavayo na ayogera ku manager ali ku Salama Road. Salama Road kuliko ba managers abasukka ebikumi ebitaano. Kuba kuliko ba manager ba maduka, kuliko ba manager ba restaurants, obaba wa hoteli, kuliko ba manager ba mamotoka be bakwasa mamotoka g'abantu, ba manager b'ebizimbe, ba manager b'abayimbi, ba manager ba gundi firimuzi, kuliko ba manager bangi. Omusajja ono Jenkins tia describing nti oba njogera ku manager wa muyimbi. Nedda yagamba manager kati Spice DiANA okudda kongo yagala kufura banna Uganda nti badongo nti basiru wasinzira ku kyo kuvuma omusajja okumuti obola. Spice DiANA osula mu nyumba ya subi. Chentegeza osula mu nyumba ya glass. Toweta aga kutankula antalo kubango li fragile. Fragile chitegeza achi spicy. Fragile chitegeza echi intu echi ino kuatibwa obwerinde nge glass. Nti oluwa kwege ndereza nyo. Oino kwege ndereza nyo banama ulire. Kubanga Spice DiANA omanyiburu unji nyo. Omvubuka gweba gamba gweba tira. Oba eyafira goba gwe mwakubira mu kikomera kyammwe omusajja oyo yafa bannamawulire baavayo ne bakuteera ya akabega taata naavayo n'alaaja na teriyo munnamawulire yawa musajja oyo mato ne ba bloggers bonna era nga buli ayogera ku Spice DiANA bagamba awala na Spice ekyamazima kiri nti nitukiriza nga banna Uganda anti Spice yewaffe nitukulwanirira naye kibi okutankula abantu abakulwanirira. Spice oyinza okukwata sente n'osasula nga benawulidde a junior tamale ya gambe nti wamuwala emitwala asatu simanyi ba Alan Cruz baani ne waliwo abatajja kugulwa abajja okuyimirirawo ku mazima bagambe nti nedda ffe tetukukolerera sente kati nze nga Eddie Mezaya nze natunudde mu video najije nayo ku YouTube. Yes. Kubanga it was not called for. So, nkwegayiridde njagala omanye Spice DiANA. Kibi okutankula entalo mu bannamawulire. Bannamawulire balanga ebivulu byammwe era be babakola. Munnange kankubula nze okulooza toweetaaga bannamawulire oba bakritics. Mukwano obeetaaga emirundi mutwalo. Dwachi wetaga bakritics. Inze buli munna Uganda amanyi ndi fangoni member. Ndi muntu wa alien skin chikumi chikumi. Neba nama uli loroku wa basibira alien kokoro na dala TVs ezimu. Chi affecting omuyimbi wange ali. Alien wabira nga koza achievement. Ya 70% kati. Singa TVs otezamu sibira kokoro yali badali kunainte. Nawe Spice DiANA osobola okubeera nti bakusibire kokoro. Nebo obeera ngo inachokoze nga Alan Cruz mukwano gwo oba bali bosobola okuwaya akasente bajjo okukipawa yali okukipawa linga. Whereby it will affect your brand. Mbadde nkusaba kwata akasimu wetondere bakola video wetondere Jenkins mukasa. Bono obeera tomwetondedde Spice DiANA you're going to be affected. Manager loja kuri nga down, msajata nabavu mako, muno nyantondo mubantu.